Soul TV kwoli munafa tulaba tugenda maaso ne program omunye kumacha tuli mu kitundu eky'ebyobufuzi n'obukulembeze tunuulidde ensonga y'emyoga n'entegeka yonna bwetambudde nga abaka ba parliament bamazeeko wiiki namba nga balondoola entegeka eyo mu bitundu bye bakiikirira. Tuli n'omubaka wa parliament ow'ekitundu eky'e Nakaseke Central Honorable Alan Mayanja Sebunya yasanze atya oba ebintu yabisanze biri bitya wansi ku ground alipotinga ki discussion oba debate bebange etuuse ku parliament. Honorable ndowooza okuva ebukeddeya bw'obuulyawo ekintu kyatambula bulungi simanyi oba lipooti eyo gifunye otya evudde ebukeddeya? Ekituufu minisita nga bw'olabyawo n'alambulayo groups 2-3 agamba zikola bulungi era kiri bulungi. No nga minisita bw'omulabyawo n'akuwa ripooti n'ogenda n'eyo nga bw'ayogedde ekyamazima kikimala. Bw'olambulako ku groups 18 abalina okufuna miliyoni 3 nonga n'olambulako 3 ompulira nongamba kiri bulungi abantu gundi saze miliyoni 9 ku miliyoni 5 ng'olambuddeko miliyoni 9 oba ontekedde kantwalire mu nsimbi tolambuddeko miliyoni 9 ekyo kiba kikuwa ekifaananyi ky'ekintu kirungi. Kati kino tulina wana kiwane tolowooza nti olw'okuba nti programu ekyatambula nga bw'oyogedde actually ne minisita bw'ayogedde nti ensimbi zikyalina accounts ezimu tezinaba kubeera disbursed mu bantu kulabika nti batandika ozikozesa. Tolowooza nti obaolyawo eno ntandikwa nungi? Ntandikwa teyandibadde mbi naye challenge nze question yange yonna weeri ya nsimbi kubeera nga zajja mwaka gwa 2020 mwezi gwa 11 December ng'olwaleero kyali kiseera kya byabufuzi nga twali mu kalulu nga kizibu wange eryetesitesa obulungi gavumenti yogaa teyaliwo tewaliwo bukulembeze ekiraga kinti eggwanga eryetesitesa obulungi kino ekintu nga kiwero structured nga kwegamba kiyina emitendera emirungi nga akifunye baseline kwe kitudde nga kirungi tewaliwo kigana kintu tambula wadde nga politics yaliwo wadde twali mu kunoonya kalulu naye lwakuba nti eggwanga oba olyawo abali kulembera Mwai Museveni kyova olaba nze nenyanya abantu okulwa mu bukulembeze kulembera abantu myaka 2 myaka 15 ate oli mukulu oli ku myaka 7 waliwo olumu ebintu bikusobola kuba byonna oba tokyalina viga. Mwai Museveni yakyogera nti bweweza emyaka 7 okizzayo ku myaka gy'omukulembeze y'ekintu yina ba ministers waliwo structures nga bweyogedde okuviira ddala ku minisita wuuyo omuvubuka nvumuulo Honorable Aruna Kasolo ekyenyanja bwe kivunda omutwe osobola okumenya ekyenkira n'ogambuka ndawo bakyali walamu. Honorable ndowooza twogere ku intervention ya parliament owekitiibwa Anita Mong okusalawo nti mu kiseera kino wabeerewo entegeka eno yabasindika mugende mulondoole. Do you think it was a good decision, a brilliant idea, oba what do you make of it? Very brilliant. Era speaker nalaba nga ali ku mulamwa era in fact kyacekinza abantu kaawo kuba natuuse ku district waliwo programu eya leg waliwo programu eya PCA kakati zino eza parish models yejja kwega kati bategedde era olaba ba government officials naddala consequence yange bali mu panikinga naddala ba CD abo ne ba government officials abalala bali ku technical abasangiddwa nga beegabanya ensimbi era emyoga gyange gyonna nina okugirambula gyonna si bino nti olwokwa katwavudeyo mu lisenti tuwumutte no tulina okwongera okulondola programs endala. In fact obwevunanyizibwa bwaffe ng'ababaka ba parliament era tetulina kutuula tetulina kwesaasira kyova bukulembeze bwetaaga omuntu ateesaasira olina viga ng'olina amaanyi okyali kwegamba oli energetic teweebaka totuula kwegamba ng'ebintu byonna osobola bikwasaganya at the same time. Era nze nga omubaka wa Nakaseke Central titugenda kukkiriza muntu yenna olaba ne sakoze ezimu nasanzemu abantu abanga abali mu kunoonyeza akalulu nembaga naye bakulu bwe tunasaba misusing sente zino nze kenyinza ngenda okujja ne poliisi babakwate wataliwo yadde okubatirira ku lizo
Ensimbi y'omusolo jjajjange oli asula mu kasiisira alina tadoba teri mafuta talina panado talina aspirini kuwate mutalina alina abazzukulu bana akasiisira katonya oyo omuntu nze gwe ntunuulira nti yandibadde aganyula mu bintu nga bino era nga omubaka kirungi twakikolera wamu twakikola n'Honorable Lutamaguzi twatamula n'Honorable Sala najjuma wenaalemu Honorable Nyongole Enoka wenaalemu nze ndi wa Nuupu naye ekintu kino ebibiina byaffe tubiza ku bbali okulondola ensimbi y'omusolo nina kwekatira wamu okulaba tuyambe tutya abantu baffe era ababaka twatambula constituency zaffe nze owanakaseke sento netugende wa Lutamaguzi ne Lutamaguzi netugenda mu north Wanyongole fenna nga tuli kitole so abantu bonna abafunye ensimbi n'abasuubira okuzifuna tetwagala tuve musenga vudde mu ngazimu bini ebyentandikwa ebyo twogerako byogere bini ebyentandikwa simanya bihani kati tolina byafeezinga out twagala ekyo kibeere continuous kibe nga kigenda maaso abaana bange abazzukulu bange tubawa omusingi tugamba bwe kiba ekyo kyatandika tuleme gula nti tukyavaawo ne kigenda ensonga lwaki tuvaayo n'omukono kw'ekyuma tulondole ensimbi y'omusolo biliyoni nga yagina kaseke biliyoni sente nyingi lukaga mwatano tebereza nga ze sente zezagenda mu buli district ziri mu 10 ezo sente nyingi so otazilondola bino byonna ebya parish model nebo bajja bikwata gafula Honorable tuyanzanya okuba nti oli malirivu okulondola ensimbi ez'omusolo ne banno mwenna nga bweyogedde ku ludda olwo naye bannayuganda balina okwemulugunya kuli kumu ate kyenyini kyeyogeddeko mu ntandikwa nti programu eno teyabeera popularized teyali mobilization yabulamu okusensitizinga n'okusomesa abantu nti yino programu weeri ogambye nti kyabulamu bannayuganda babanenya okusingira ddala abali ku ludda opposition nti programu nga zino buli lwezijja muzifula za byabufuzi nammwe kenyini muzifula byabufuzi ne mutakunga abantu bammwe okwenyigira mu programu zino ku nkomerero ate ne mujjanga mulamentinga mukaaba nti programu tezikoze wakola ki mu kukunga abantu bo n'abawagizi bo okulabika nti bayingira mu programu naye nno kankubuulire oyinza okugamba nti ffe Alan Mayanja tuzifula byabufuzi Mwai Museveni n'abantu abaliiri be basooka okuzifuula ez'ebyobufuzi nammwe ne mwongereza okwo kubanga affe tuvaayo tukwogera gongambye kakati muzee aleese miliyoni 3 n'obugulupu abainaremu bo ne bagenda ne bewandiisa obwakabalaza abainaremu bo ne bagenda ne bakola ki kati gurupu ez'okukabalaza kwegana zijja zo zigamba zinonye kasimu kaffe tunonye mudidi gwaffe bannange era banaye twebaza Katonda aba surviving oba abawangula akalulu kubanga ezo ensimbi kyolina okumanya zajja bannaffe bazinonyezako akalulu z'omuntu gwe navuganya bazinonyezako akalulu bannange miliyoni 3 oba abantu babasabye endagamuntu babakuŋŋaanya olubatuuzaawo Mwai Museveni aleese sente kakati eno gavumenti eyinza kuvaawo etya kati gwololebo kifudde kya byabufuzi era twebaza Katonda nti twasurvivinga mu muyaga ogwo naye ate tikimala kubanga tukyalina obuvunaanyizibwa nze nga omubaka olwaleero luli nalina siina access simbi bagamba zino tezirimu bannabyabufuzi simanya biki ate nga bo bazifuula zaabwe kwegamba buvunaanyizibwa bwange kikulu kya kutegeera concept omulamu ogukirimu somesa abantu era nagaye office zonna ezaguddwawo wezibaawo abantu bapushing nange nteekateeka n'okuba wa emisomo egy'enjawulo yes kuba Ssaabasajja Kabaka ze nga atugamba abantu bange mwekatire mu bibiina mube wamu kinnuma okusanga abavubuka bannange wali ekamuli okusanga abavubuka bannange bali ku matatu katale ka messe bali ku draft bali ku n'oludo bali ku matatu bwenzijja ng'omubaka nga bw'omanyi era abamu nja kulekawo ebiri nja kulekawo ezinza kubatwala naye basanga nga bali ku mirimu gyabwe bali ku welding bali mu mirimu gyabwe kisingako mbalesekedde ebiri of course ng'omubaka toyinza kuvaawo noga banaye ebiri kikyo munywamu naye omuvubuka mpito ŋŋambe
tuyina grupu yaffe yes. Yes. Emwanyi zembadde tugabange mabegera tugenda kuddamu tuzigabe nti ffe tuli balimi bamwanyi era abantu mweteeketeeke naffe twafunyeyo ttani 3 wow. ez'akasooli tugenda wiiki eno kugabira abalimi baffe aba gombola ya Kito mweteeketeeke gombola ya Kikamulo mweteeketeeke gombola Butalangu Kiwoko okulaba nga tuyita mu bakulembeze era tiimu yange mukulu Katali mukulu Biyinzika Yuda Kyagera mwetekete kuba mulina okukola omulimu guno n'abakulembeze bamukulu Muse Butalangu mubawe tulabe abantu nga tubatuukako ongera okubakubiriza bakole bino byokujja n'oleka emitwalo ebira ne bakuba mu ngalo nojja ne sente ozivungisiza n'oba 10,000 tebirina kye bayamba tuyinza kutuusa ggwanga bwetutu olwaleero pulezidenti waffe ffe gwe tukkiriza yawangula akalulu Albert Kyagulanyi Ssentamu kabana avubuka mwebereremu ensi si yakutuula si yakusala olina osanga ebizibu bingi tera okukyogera mukulu Apollo enviiri enzirugavu zezikolerera enviiri enjeru zimenya nnyo nga wano tewapatikana z'abantu bange ab'Nakaseke ntera okubagamba engalo zange zino ziraba zikaluba naye wambeera gye twayitamu nga tukuba bulooka osobola okusoma osobola okutetenkanya era bamu bwe tubagamba nti ze sobola okuba bulooka 1,200 olunaku balabanga ekitasoboka naye abavubuka tugezaako kuba inspiringa nakubazaamu maanyi ababaweddemu essuubi nti bw'osanga omuntu agamba nze nva mu maaso nafadda oyoddukanga misinde kuba batalina ssuubi so abantu baffe bannayuganda tuwasaba tube n'essuubi toggwamu maanyi nti anti kaakati ate kino no lumba okufiirwa kubaawo mu byonna naye buli bokkiriza nti ekintu kisoboka n'olemerako era kyovola ngafe abakulembeze temwekkiriranya bwe kutuuka kunyiga bantu bonna ababbye ensimbi z'omuwi w'omusolo ke kaseera wano kyekiseera okuvayo okulaba tuzjeyo tutya ensimbi z'omusolo ezifa ttooke banaffe bangi ziri mikono gyabwe bazifuula zaabwe ba CDO ba commercial officers bakaawo bani kano ke kaseera tuzuukuke si mu bubi naye ku lwa bulungi bw'omuntu oyo jjajjange ali ebugerere ali ekabubbu ali eri enabisojjo ba Solomon eyo wansi mijumwa abantu banga abekirinda abantu banga abekabaale abantu banga abekalagala nti ne bannayuganda mwenna kano ke kaseera ngaffe abakulembeze era tugenda kukkiriza mbeera eyo nze ngaffe abalondebwa okukolera abantu ogyeko babakulembeze abalala bali ku byabwe n'abajja okuba ddiiru. Well, I think that is important. Alaba Soul TV program omunye kumacha amanya zetusima Apollo ndine Honorable Alan Mayanja Sebunyo mbaka wa Parliament we Nakaseke Central togera ku ntegeka ya government eyoku kulakulanya ebitundu n'abantu ababulijjo okuyita mu program ey'emyoga a presidential initiative etusewa bichi ebikyaganyi bichi byetaaga okukolebwa wa awetaaga okukwatibwa okulabika nti Munnayuganda aganyulamu mu ntegeka eyo tukutegeeza nti Parliament yasalawo wiki namba baka bagende bitunde byenjawulo ombaka wa Parliament we bwate wamulabyeko wiki wedde nga ali mu kitundu eyo alondola ntegeke eno manya ntoboli awo otekwa kumunonyako mubuze lwaki teyakola obate yalabikawo mu ntegeke eyo ate namwe kenyini ndowooza obaka badde bulungi nnyo okuva eri Honorable Mayanja okukola kiseera kyakukola ndowooza kinsanyisiza nnyo nti Honorable Mayanja oli opposition naye okubiriza abalonzi nti babeere nga balina kye bakola mu kiseera kino baleme atukutuula obutuuzi nuko abamu babagamba nti gavumenti eno mugireke eyaffe bwerijja yejjo bakola ki yejjo okubakolako yejjo nze nga Alan Mayanja tuyise mu kuteekebwateekebwa mu Bwakabaka bwa Uganda. Yes. So bino tetugwamu bigwe tuli bakyakayiga kyuba tuyiga abamu bagamba nti gavumenti eno eriko yo terina kebagaliza kalungi era buli kimu kyonna mukirike mu mulinde ffe bwe tulijja tulibanga tulitereza embeera generally nga bwe nagambye buli ekintu bwe kivunda omutwe ekyenkira tosawa era tolemye era tolemye kukubayo jjinja era so mu mbeera eyo tugamba nti bannayuganda pozi bingi nnyo byolaba ebitagenda bulungi
kyova olaba kyetuva tugamba twetaaga okukyusaamu abantu b'Nakaseke babadde ng'ebbanga lyonna balimbibwa kyetuva tugamba Museveni akajowereza gimala leka n'abalala bakwate mu ggwanga olabe enkyukakyuka nawe otuleka ebbali olabe ensi bwetambula ng'otuddeko ebbali kapulezidenti waffe omulonde bati Kyagulanyi Ssentamu ng'aweereza so mu mbeera eyo abantu b'e Nakaseke nze nsigala mbagamba kimu mukole teriyo byabwereere nze nja kuleeta ensigo nja kuleeta emmwanyi palamenti okutuusa eddoboozi ensonga zaffe zonna naye obuvunaanyizibwa busigala buli mu ngalo zo busigala buli mu mikono gyo teweebaka omuvubuka saawa 2 za kirombo weebasa omuvubuka ali nozukuka saawa 4 n'omala n'osaba obuugi then ku saawa 6 n'omala n'osaba akatogo then olwegwa n'ogenda n'okuba luddo n'okuba matatu era nze omuvubuka tonkubira simu bubankutte kubanga nabadde ate simanya nziba bujangu nziki ebyo nonsense nze ng'omubaka ebyo ng'abavubuka mbagamba ebyo tobiŋŋamba vubuka ngamba ntulina gurupu yaffe wano era kyova tugenda leeta ne programu y'okusomesa abantu baffe okulunda enkoko eŋŋanda ze zimu ku programu ze tuleeta ng'oggyeko ziri ez'emmwanyi naye twagala kugattako n'abantu baffe okulunda enkoko ya 3.3 omukadde bw'atunda enkoko ze 2 afuna 7,000 tabuliramu abaana ebitabo n'abanaspi n'abanamafuta ewaka so omukadde oyo n'abantu bonna abavubuka kino kyekiseera si byakugamba nti kyoba kyo naye okulaba tusitudde tutya embeera abantu baffe okwekkiririzaamu tinabo basobola obuvunaanyizibwa obutolekedde. Mbadde ngezaako okulaba nga nfuna abubaka bw'abatulaba ku mukutu gwaffe abali ku Facebook abayitako mikutu egy'enjawulo abali live bayitako Salt Media app mbadde ngezaako okulaba nga nfuna obubaka bwamwe nsobole okubusoma ku mpewo naye era tekisobola okuba nti internet tetukoze bulungi erudde eno. Onale Muloza Tumba mbatusigaze eddakiika ziringa nnya zokka. Waliwo programu endala ejja kati era obubaka ebbaluwa gyendabyeko okuva eri government chief whip bayise NRM caucus etuule babeereko bye bakubaganya ku nsonga ya parish development model ndowooza ajja kuba lunaku lwakutaano bajja kugenda Kololo bayite mu nsonga endowooza kirabika okubanga nayo eri mu pipeline esawa yonna ekola ki etuuka abantu olaba nga beetegese batya mu kiseera kino erudde eyo okukunga n'okukumaakuma abantu kuli kutya wansi ku ground ate n'ekirala kiri nti program olaba nga bakyaliwo program eno egenda mu maaso ate n'oleeta program endala nga parish model ate ogikole ki okirowoozaako ki honorable? In fact waliwo mu baganda bange mu kito mukulu Ponsiano mukulu Vincent Yuda bampereza message nti abo twalinga tuwandiisibwa batsabanga kadi NRM kugamba n'olaba yes message omukulu akimpereza wano ti babasabanga kuko ebintu bingi kyogeddeko nti bakifuula kya byabufuzi boolyawo yes kyova olaba zino zonna programu parish model emyuga byandiisenga mu parliament kati olwaleero olaba Mwai Museveni okukkiriza Abafghanistan okujja wano bino byonna byandibadde bijja kufuula ya parliament nti bannaye tulina kino ne kino bannaye mugamba tutya kubanga ffe abatuukirira wansi ate bapolice makers ate in fact otuukayo ne wansi ku ground nga gwalina okulondoola noolondoola ki ekintu kyotategeera oba ekitayita fuula ya parliament bino byonna olumu emyoga yayita mu parliament emyoga yayita mu parliament lwakuba nti yali parliament ye10 yali parliament ye10 naye parish model bino byonna byetaaga bijje tuddemu tulabe abantu babitegedde batya babisomeseza batya naddala abakulembeze baabwe nga naffe ng'abakulembeze ekibiina kyaffe kya National Unity Platform tujja kutuulamu twongere okulaba programu zino twongedde tutya okuzituusa eri abantu okwogera okubasomesa kiki ekirimu era bizibu kiwawe ebiri ebituli biririddawa tuyambe tutya abantu baffe kuba ffenna kyetunoonya kulaba abantu Ssaabasajja Kabaka abantu babeene nga bava mu bwavu gwe mulamu omukulu nga tukyusako ku mbeera z'abantu bonna tosobola bakyusa naye abo abali ready okusituka batambule tetuyinza kubalekerera era tetuyinza kubasuula zino zonna programu zijje zigenda yamba era abantu be bamu
za parish model bino byonna bino bya PPCA zino byonna emyuga abantu just prepare yourself. Yeah, exactly. Zijja kuyamba abo abasangiddwa nga beetegese obanga beetegefu okukola ki okuzenyingiramu ndabera successful mu bulamu katokiwadde kweteekateeka nakukiwabudde nakulaba butya ebizibu kye bikirimu ngenda omanyi nti abantu bawa ensonga 10 lwaki analemererwa nenaalemu okuwayadde ensonga nemu lwaki anaabeera muwangu ebyo bwe biva kyomuntu okwenyoma obutekkiririzaamu inferiority complex kwegamba embeera eyo zenga Alan gye twagala okujja ennyo mu bantu baffe abeebugema abantu baffe ab'ekiwoko neggwanga lyonna wakati ndi mukulembeze wa ggwanga oyo obeera mukulembeze wa ggwanga lyonna nti mu mbeera eno okulaba abantu baffe basituka bati era bino byonna tugenda kwongera okwogiya abantu baffe babitegeere kuba zino ensimbi era zino ezeze era bebamu abantu era bagenda zikanyulwa bebamu tewaliiwo balala nnyo Honorable Mudakiika emuyogera eri abantu baffe ab'Nakaseke Central n'ebitundu ebirala ebiri eyo ku ntegeka eno waakiri obakunge nti mwetegeke tukitegedde nti ensimbi ezimu zikyali ku account bakole ebibiina basobole kubanga baaksesinga ensimbi ezo ebizibu ebikyali mu pogwamu eyo tugenda kwongera okubiziba tugenda kukkiriza kuba nsimbi ya muwa musolo yonna ne bannaffe ababizeemu tubijjemu nga tetuzze kulya buli sente wabula okulaba tuwongedde tutya obulamu bwaffe obw'omu maaso n'abantu oboli abatulinaanye abantu b'e Nakaseke mweteeketeeke bafunye kasooli ebijanjaalo tunabifuna oluddako okulaba nga tumuwa abantu baffe mwanyi kuno season tetusobodde kufuna naye tusuubira season eddako tubadde ne programu yogaba akawunga tugenda gifundikira n'emiruka nakulabye ng'okyagaba kawunga era ngenda abantu b'ebiwonga beesiimye ngenda kufundika n'eggombolola y'ewa Kyato Kikamulo yaggwa Kito yaggwa twadde tugabira Butalangu wa Kyato gye tugenda okumaliriza nayo tulabe ng'abantu baffe n'endala programu ng'omubaka wammwe bingi bye tukyalina okutuusa ku fula ya palamenti kubanga ekyo tweyama mubenga mugoberera Salt TV Salt Media mubenga mulaba omubaka wammwe nga mugoberera ekyo kijja kutuyamba nnyo abantu baffe okulaba nga basobola okuva mu bwavu kubanga omulamu omukulu programu ze najja nazo ngaza scholarship water for life so nagabye ne borehole gitwasimye ekyabalere kiwoko abantu baffe okusobola okubeera n'amazzi amalungi tuyanze kuzimbira abakadde baffe buli ggombolo kunoonyayo abakadde abo abatalina mayumba mubaka kemba nfunyeko omukadde we tumuzimbira ennyumba ya bukadde 3 bukadde 5 okulaba asobola okusitula embeera z'abantu kale tweyanza mwebale nnyo kumpa buvunaanyizibwa suubira okubutuukiriza watali kubatiririra batuli wamu ne president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kale aliko Salt TV tweyanza kuba nti otulabye tweyanza nnyo Honorable Alan Mayanja Sebunya sebwebale tukyalira enkyalero ate tulabike nga tweyongerayo n'omunyo ku makya tugenda mu kitundu eky'ebyemizannyo ne Jeffrey Mugerwa ate ne programu endala enyuvu zikyajja namanya nze tusiba polonja kubanga nkomawo olunaku olw'enkya ne programu endala ate eya ebyobukulembeze kambagalize olunaku olungi nti musibe bulungi mweraba